Rosalindo muwala omutolo, we nasoma naye kabasanda. Yali mulungi Rosa kalala, ngalinga eyanaaba amata. Olw'endabika ye n'amagezi ge n'obuyonjo bwe Rosa. Essomero lyonna yali yatumaliza, kitaata we muziba. Twambukeko. Kati, microphone gyongeze again. Tambira bano abatoola, manya abantu abalungi. Kati? Rosalindo muwala omutolo, we nasoma naye kabasanda. Yali mulungi Rosa kalala, ngalinga eyanaaba amata. Olw'endabika ye n'amagezi ge n'obuyonjo bwe Rosa. Essomero lyonna yali yatumatiza, mutaata we muvuzi wa naye lumu ku visitation te era ng'abayiza abalala. Waliwo omwami yajja mukyalire nga muletedde ekikoli, ng'ananye mu kabuuti akikusikusi ne mageeti sezirina ebibabi. Yateekako ne smile awe Rosa aga oze beautiful queen yakyuka nga bwakimba. Can you imagine how came daddy? Hey, I send a shamba boy. Rosalinda, yera vida. East or west, home is the best. Jomuza, tene wabanka fana na tachimanye. Asigala muza, tewo Rosa. Yera vida. East or west, home is the best. Jomuza, tene wabanka fana na tachimanye. Asigala muza, tewo tamanya nyumba mbi lumu Rosa biwe kirwaddawo nansi w'essomero n'atugamba butata we kirwadda akimanyi mbeera yabakuutira owekimukwata nga bamuzeeka headmaster bwantu n'alagira bamuduseeyo ewabwe emubende kale abaana bangi twawerekera Rosa nga tumuza jazara nga twesunga kufuna ku selfi omusajja omuvuzi w'ennyonyi. Tutuuka ku kyalo tubuze wa payiroti nga tewali amanyiyo. Tumalako omulwadde nti oyo muwala wa mooti emmanga eri ku lusaalu. Tuutwe tukubye ku byenkande tubuuse emyala paka mu kasiisira okukuma maaso ku taata wa Rosa bwe yayita shamba boy. Mambi yamusirira ne mumbwa era Rosa n'awonerawo ng'olwali mu kifuba kya mooti omuli obulamu bwe. Meyamu gye wazze naye nongeewekibannaye twagita omanyi okujjajjaniwa mu Daniel Eagles n'olowooza empya gyonaakubanga kuba ekikakata kyammwe oyo shamboy Rosalinda ne taata we shamboy. Kyokka ng'olowooza nti zennyimbi ezandibadde nga zikugwa iya kageragerayo nengenda naawe mugenda wuliza oluyimba wakyuka lwolwani omuvubuka ali awo sigaesaze kupromoti abayimbi naye aizontya mwami ngaagezaako kwagala kukola ki ngenda naawe yonna gy'oyagala nekewakuby ensimbi tuba tuyimba tewali mutawaana eyandi omwoyo ayina obuyimba bulungi bungi eyandi omwoyo yali awo ensimbi yali mubba mubba ntandike ntya nebaze ntya Mukama kale omberedewo tondese ompadde akaseko kwata okubemu mu kitempya
kuba mu gite mpye kintu kinyume nga ntade mune na ezo gita zibazi kama kale umbere dewo tondese umpate akaseko Osuto mkuwa mwenyanga Nene kwa tako Una kasa vinjinyo haikatonda Mwemane Kastinga kwa tante yako Ompanirite haikatonda Ongavirintenze Na vinju yange Na tutasula njala Chimara Wadangera vinjeyo Kese natusa masonze Na yenga mila wendu Yone gumbi sona Katisi menja Osi Koma kuma Mpajita yangu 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 having a fan in Mosheno, but now Facebook Live. Production. Had your quick of Wimba over a muddy dog. In production, you have a take of a chocolate by Yellow Jerican. Umuntawa, my own Balangana now. Written by Izont. Nena soka nesika mwaka kumichitundu ya kawandi kila kawimba Kaliyo kagambi yote kana kakosebo Henry Mwanji Akanga wakaitangenda na hawa Katika nukogamba akafanagana Akafanagana, nedda Olaba lolo imbo lolo voku Walwa wachuka Ba, olaba Ani aluandi kado? Aizonti Ngaluandi kila mtu kutagala kwa ugeda po Ya Okay Kati olaba Nga ulira do re mi fa sol la ti do Buli lwenzi jukira kaimba ko Oshitegere kintu ekyo Oze nyimba zafulumira mukaddeke kamuno nakolera ngenda nawe Owulira Musirira bira kaimba ko Naye nachusa concept Nenga wulizo oluyimbo olu Nga bwulira Ogenda wulira kintu kyekimu Lokwa Simon Lokoita abali tadunaluwa budi Nga aluwuliriza